Amina. Amina, papa. Success. Quoi, Kakati abantu bawe Kamila kabunyata omanyiyo. Abantu wa? Abe Kamila ne kabunyata. Kabunyata Kamila manyiyo wa mkolote kujibwe. Okay kakati banda bila ndabye ne tifa okwadiwe ya. Umugambe timu tumide nyo. Kale kibere mu mwana kwe. Okay. Ari kusim. Hello. Wanji baby. Awo ya gara. Kale chwana aya wija gara. Oliyota mkwano. Mi woro njaga mati madam Sireni. Ndi bulunjo gamba chi sweetheart. Jeni ne dobo sito nga lili wansi nyo mkwano. Jeni nga lili sika. Jeni cho gamba weekend ya kunyumi de chovora hasa ze pace. Yango yemu. Tenda mtakubwa. Bako yeza. Sajia ni ya kwa transport ni ataka weleza. Kati chicha kutuseko jeni. Tewali. Kete wali. Kale kwa kasi nze jeni. Kwa kasi nze kawele na mbemu. Nga kaima na mbemu. Kaweleze kwa baby shy. Ajitoka weleza ngayi. Ngayi jeni bayi. Kaweleze tondo. Success. Mugaba mugenya zimbani. Tuli wano bozo gamoja. Ndikiyo na haya kui bo kitaka kitaka kamenya tena bomu simo ya mboi. Odo bode gadi wa Victor kamenyo. Neno je ndio numbia hiyo kale. Naenda gamba jepo. Ndio kuna kwa kaa. Azu na dianzi. Naenda gaimba namba kitaka kitaka kenyezo na. Gaimba namba 2. Kale boss, kwa sema yo. Halo? Wanji. Kale boss. Unamwambia nini kwa sema sendi la chani? Ye tata. Kakati akaimba na mbemu. Akaimba na mbemu. Yesebo, kakati kwa mapone. Yesebo, babi ni boka? Natali Monika. Nungu na wanda omogezi. Namu ya wanda omogezi. Weekend ya liye kubo yeko. Weekend ya so kubo. Weekend ya kusatatupa wa sanje tubo wabuwi. Kusalete. Mali katibu natubi yogela mune nyanzele niso kwa siriki. Amatunga. Nyanzi, weekend ya liye kubo yeko. Nga, wakende lova wanukurunako lukutani. Nenga mbutufu ogela kude waka, oinayo plani. Wenyogela plani ndo zonotegele. I can understand. Murungi didi ya nikatevi habitegele murungi. Tonzi kutia lutalo wano. Mulaba, ireye yesoso kuzanga yogela amanya g'abantu. Kale didi yali wa mangu tumide. Kwa namba ye? Najikusabyeko. Ye waba, goloza aba ya gade yange tajina. Wabanja gade tafu. Una nkubide. Alo? Una nkubide. Nyanzi? Sete? Nubage. Sawazino, hey, mwenye kasumika kuwa atuwa na nga weekend ya kusaze mkwano gwange. Nga oru ya dea kusubizo ya kuchisimbi. Bakusubizo inavyo wakozi. Na ya mumbele mbi. Na babu otandi kwa kwe orango, otandi seno kubalidi ya kusende zota na chikola ko. Na chikola ko. Na chikola ko. Nobalidi ya sete ngambate. Mama, ngoma nyishiwa. Mbozi subiranti sinja. Nyazi wa chikolo uti. Oluna kuruwali rumu. Na hira msaji aliyomwe ya. Tunanagia. Achi kwengendo kogela kwa mtu. Mtu wachitibwa nyo. Come on. Mtu kwengendo kogela kwa wachitibwa nyo. Ya subiza sent. No kubira nandi rodi. Namba nyo ya subiza sent. Nama ya kufatuli wa kituma wani. Nesuwa wa chiba pita mwego kwa. Wena huli la wakulu mpolisi inti mpomu ni mwaba pili wa wakana. Ndi mwana kufamuli wa kemu manyeri lo njiri yangu.
En ambiance disco eno yetu kubira dala teka nezeti siti matuka tenziina matuzi manyabyo nebi kuata kumuna mwe alisaba na kumina musanvu mwachara vile mwana na chitundu seba niko ite chitundu obutono sibu teso bola mubana mwandu ndi nambemu guwe bali tukubalanga chitundu nawe manyabyo nebi kuata kumuna mwe ngachari mula muo muserebu kona Big Drive Luba Dorotia Oye somro jikubuza ko hogambo cha gwe nali mitundu begwange byenjalo njakalo ko bazano kwanirizo gambo cha mukanyumiro kafika no celebrity kona kaba kaguso kuva kusazibera 10 nemu tubatu yingide saya feyo kubiri oli mu ruba derutia the big evening drive za honorable baby shine mwana mulenzi nyanzi live bwetwe walana omune hereni omumbeja twe walana abya dala twe walana mpala naye akusala Lilian wabanga ine songa zize za mutima hey simple as that Sigena nakuza ako mukondo kola sio. Kola sio. Akanyimbo kanoka kawereze ko mukuru mande ugambo tolya wenasa na kumastowa mama era genio gamboti. Amuchibi edi ndabira muti nabali kumwesawo na. Waula banan. Ano mukazi goyogera ko pasta. Chibi. Na de chibi. Ndoloza so afuka pasta. Kasa togera anti sister. Hi. Wamba wewe. Pasta bango anti pasta atakati. Anti pasta basu bandika. Kale sa sabuda. Mugamba mutemwe n'abanyumira kanyumira ka celebrity kona mbamba buzako akade kano manyiko tuleso nako lwalero mutubulire nakugamba celebrity kona tuleta abantu abenjawulo abayimbi baseleba bazanyi bakatemba tukuletera banna byabufuzi abagundi vaba manya bakoze kumanya ndosobola kubanti ate obamanya akade kano tukuletede mwana muwala ononga yasinga esazino boyogera asinga obacha asinga yali asinga okuyimba nyimba za gospel Gaya ye yali asinga okuyimba nyimba za gospel. Semanyo bayi yali asingo bayachase. Ha, yali asinga okuyimba nyimba za gospel. Bali na maganda. Juli mtesasi. Akade kano kulete de mwana muwala Judith Babirie. Babirie gotugana kogera kolo nakolo walero. Ono mchana gwe twogerako eyazali bwe nakuzo mwezi zali abiri musatu omwezi ogwo mwenda omwaka gwali gwali ku mulwenda nsanvu mu musanvu agenderedde katika mboze nsanvu mu musanvu abanga myaka naye kasoke zijene feda Rachi omuntu alina kufanga ine myaka emeko omuntu okusanyuka nti omuntu wanga badda akuze chenda kudda bagulu chenda ati bagamba badda akyali muto omuntu wafanga wa chenda ah abatali muto nsanvu mu itano ati bwakaba kanda kamya Even the president one time President Museveni achari mwana mwana Yagamba nti omuntu wayi iwasoke miaka nsanvu mwetana batachategeza Mbanzi kusema celebrity kona zivera dache kazi noze nyini ntandisa Ne mwana mwana Judith Babirie Yezali wena kusumwezi ya mkugambie Yoze nyini abiri musato mwezo gomwenda umuaka lukumwenda nsanvu musanvu Wetoke ya kati Judith Babirie aina emiaka ana mwena Judith Babirie yazali wa nyenga mubuyukwe district Elanga yazali wa omwami na omuchiala mukoza Baba bedirachi Baba ante Judith Babirie mumulongo tosuwa kumanya linyali tufu Mukoza kakoza baba ante Bibamu the difference is the similarity ate omubede babedirachi nabagamba ekitegeza ne ochalemerako Judith Babirie yatandika emisomo gye yagitandikira mu ndali Nyalwantale Primary School mu disikuti ya Luwero n'oluvannyuma bwe yamaliriza emisomo gye yagenda naye gatta ku Senior Secondary School eranga olevo yagitandikira mu ndege SS bwe yamaliriza olevo yagenda natandika okusoma elevo era eleven yagitandikira mu Yiganga SS era gye yamaliriza omwaka gwali gwali ku 1998 kugamba yasomera mu masomero abiri 1998 nga asukyasoma nyera akyasoma Suma bichi. Na ye wambia biyesu, biyali bitanga avu. Aba kuzimba. Biyali bitanga, ne bitanga. Bitanga avu, wama somela bili bubili gonka. Muni mwa abantu. Rika ya ina school fees. Wali wa abantu kwe katika nkubuli le, wali ya abantu bemanyi. Nga katika bobo waini. Ya somela masomero kumi na mkago kutuko kumalako. Sikuni, siliasi. Kena maa. Nga P7 wajisu, kati P7 wasoma stamu esoka wano. Ndaka jajiso mila kwa ndizovu lafu. Judith Babirie yagenda na yegate Makerere University omwaka gwali gwa biri gumu enono nga yagenda nasoma Bachelor of Arts and Tourism
wabyabulambuzi sibyabulimi basa bachelor of arts and tourism katatena oli mufumu kula mupamba foka mulambo ugamba oti anti tourism wajoga byeji ila ko omuntu abira mupamba gwe mulambo Judith Babirye okumanyanga yali muyimbi na chinku omwaka buyatabu yali musini ya 2 ngali kundeje SS ya Wangula Music Composition Festival wanono ngabali tabana bali basobola okuyiyo liimba lwesomero Judith Babirye omwaka ogwo ngali musini ya 2 yagana maso no kuwangula award eno yayiyo liimba lwesomero ngali musini ya 2 era na Wangula era bananga akali bakendo ngabono bela ku somero nebagambani asobola okuyiya kino ine kitone nga musoketa nabiyo Yatandika okuyimba nyimba za gospel era nga kayimba Judith Babirye ke yatandikirako bakaitanga Yesu bera nangi. Omwaka gwali gwa 2006 Judith Babirye ya super hit. Era kawangula. Omwaka gwali gwa 2006 Judith Babirye ya wangula best gospel single mukayimba ko kenyini omwaka ogwo gwenyini. Era Judith Babirye gotogera kayimba nyimba nyingi nyo omuli wambatira musayi gwa Yesu wanjagala omuli logoloko kaya kayenombaga nkwanjula wanonda nakayimba kasinga. Ulitwa yoke desu vila nange Kano kamuza nyoku fame Mkaliwa Mama Judith Babirye wangu dea wadi nyinji nyo Edo mwaka gwenku gambia gwali gwabide mkaka ya wangula yesu vila nange Bili musamvu na wangula yesu asobora Nzijukire muangula bili munana Wanja gala muangude bili kumina gumu Sakona kaimba ka mama akamfudu wakabi Omwaka gwali gwakumeko gwani agujukire Mama wabili kumine ebidi mama omanyi mama wange oyo muyimbi wenyo era sijja muogera ko nyo mama wa gospel mama wange aina kayimba ke bayita teguina buyinike kasingo mwagalako nzate mama wa sijja muogera ko bibinyo aranya ka wanonda wanonda ako anthem ye wa fe by the way tugenze ku bufumbo bwa juju singa wa kida singa kwa basenda omwaka gwali gwa 2005 Judith Babirye yagenda maso no kufumbira omwami Samuel niwo atandi fe Eseta ndi somukuba karakata Judith Babirye yagenda maso no kufumbira mwana omwami Samuel nu Samuel nu 2005 2005 tutandise sabuda imbaga era wano bagenda maso ne bazalo mwana wabwe omu bwana awo umaka gwali gwa 2006 tata sabuda imbaga nzenda awo njagalo ulida Wabule byembe Judith Babirye tayagenda maso na kuwangala na mwami ono ero mwaka gwali gwa 2009 Judith Babirye yagenda maso nokuba nti ebyobufumbo bigenda bimutama ngera bo manyo omuntu yona bwagenda maso nokubanga akyankalana no omuntu gwabera na ne kiche kisingo kwa bula abantu nze nkimanya kya bakyankalanya kiche kisingo kwa bula abantu sente nze ninze wantu wange ogenda kuogera we njagala 2017 Judith Babirye yagenda maso ekigote kichakula mauli 2017 Judith Babirye yagenda maso nokusaba okwawukana gye bayita divorce. Divorce. 2017. Nga yawukana ne gwe yazaalamu omu. Niwo. Automatically kyekyabawula. Oyinza otya okuzaala musajja omu okumala emyaka gijjo gigenda mu 14. Kuba omwaka gwali gwa 2018 Judith Babirye yali agenda kwewangulira obufumbo obutukuvu n'omwana mulenzi era ebiseera byali omubaka. Wabu yuko North Constituency Omwami Aho tuogela honti nga chitalo nyo Chichi yafa Wai Mkwa no guafu Nagabu kubi Omwami Omwami Paulo msoke sabulime Mkasera konga yari achikiri Nabu yuko jengu gambie yo Banondo buli omwe che unyisa Bombi babera Bwari bufumbo wabu buli omu wakubiri Yeah Bombi babera Oli abemu yikwe matumi ndejo na dekebu yikwe Ngokolaje Ngokolaje Adabade yo jasi wa gundi ya gwa kabenji na debiti ndeyo bitizi kulaba we na ambeshi Judith Babirye gotogera ko era akadde kanu wetogerera tali mu Uganda wabulo mwaka gubadde gwa 2016 yagenda maso nokuba nti yesimba wo mu parliament ye 10 Judith Babirye byambi yagenda ku parliament eno kisanga chagenda okugwako ngabi kwatakana ne Uganda tayagala kumanya era nga Uganda nga yabika egali ya fulumya da yali abula ko kusota buzosi Judith Babirye utukido nakolwale nga tali mu Uganda era nga ye mutandisi simanyo bachache echaru manyaba sumwe bagende bweru abasumwe bagende bweru basigala wabera wabawereza abalala echache no bajiitanga New Life Deliverance Church yasangiwanga machindie omuchara no muzadde no mwana omu nana mulunji bye byafayo bye
tetu kwa labinji bina tunonye sa. Hey, manju... Uri debino teka teke kiramo cyo kubanga ibirungi n'ibibi byo obitegede katiyongere birungi ojungurure byasoma the evening experience hoye gurisa osumana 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 Balina chogero hapo Sabuni ne body lotion Mokalo tine strawberry Lalo ivelo wawano Kati sweet kamuli katare Ulite yogira iseri Neka pote oilo kalabye Okole kasikini nyavula Sanisa familia yo Ngokosa chogero hapo products Omuli chogero hapo jelly Chogero hapo soap Beta body oil Nacho cream Ne lotions mubika Nga carrot Strawberry Aloe vera Glycerin Ne shampoo Chogero Habo Jelly ali mu bipimo okuva ku grams 25 paka ku grams 5. Chogero Habo products bisangibwa mu maduka ne supermarket wona mu gwanga atenga bikozesa omukuru n'omuto. Nyirira ngabo janja bendwa dezensusu ne Chogero Habo products. Subiro kiwanyizo twalo omwana.